Ate President Yoweri Kaguta Museveni asisinkanye abataka ab'obusolya n'abasuubizza ensimbi obukadde bwa ddoola 2.5 okugula ettaka okulinaana emmengo basobole okuteekako ofiisi zaabwe. Ensisinkano eno ebadde mu maka g'obwa pulezidenti era nga yabaddewo ku lunaku olwokusatu. Pulezidenti Yoweri Museveni asisinkanye abataka b'obusolya olwa emyaka 3 nga zizzaawo okulemeza obwennono. Ensisinkano yabadde mu maka g'obwa pulezidenti entebe ng'abataka baakulembeddwa minisita omubeezi w'ebyamawulire Joyce Nabbosa Ssebuggwawo. Pulezidenti Yoweri Museveni yawabulidde engeri y'okulemeza obwennono gy'ewaddizibwa olwa gavumenti y'emitono Obote okubuggyawo agambye nti baava mu nsiko waliwo bannansiko abali bawakanya okuzza okulemeza obwennono kyokka n'abalungamya nti singa tebuddizibwawo kiyinza okuleetawo enjawukana mu mawanga. Bali bagamba nti buli mwaka bi bugenda kuleta amawanga. Ne mbagamba nti nedda bwe tukikwata bulungi tekirimu kabi. Kati ekyo kyemugamba nga kino kyemugamba waliwo ekigambo kyo olulimi ani anakuuma endimi zaffe. Agambye nti bonga bulungi bakkiriza mu buwangwa kuba gwe mulandiri gw'enkulaakulana singa buba bukwatiddwa bulungi. Bunaali njogala ne Kabaka Mutebi nti ekigambo eky'olulimi gavumenti endimi ez'ekinnansi gavumenti ezaleero ez'omulembe tezisobola kukikwata bulungi. N'olwekyo ab'ennono awo lwandibadde olubimbi lwabwe. Pulezidenti yawabulidde engeri gyebakwataganamu ne Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri okubeera kirana mugomo we yali agenda e Libya. Nali mpiseeyo, nali ngenda Libya ne mpita ewa Professor Lule nankwataganya na Prince Mutebi kati ne mugamba bino bye mbagamba. What I'm telling you is what I told him. Enono nkulu but it must be modernized. Agambye nti sikandi n'otandikwa ey'okulaba nga bongera okugiziganya ku by'obuwangwa n'enkulaakulana. Pulezidenti yategeeza nti avaayo okusitula obuwangwa wadde nga bata mu bitundu bya Nkole abamu babuvaako tebagenda n'embeera y'ensi. Ennono y'ekinyusi ky'embeera y'abantu naye it must be audited. Okuzikebera ne tulaba ennono ezitakwatagana na science bulungi netuzireka netusigana na ziri eziri ku science. Minisita Ssebuggwawo yeebazizza pulezidenti olw'okusisinkana n'abakulu b'ebika mwategeeza nti tugenda kugera okunyweza enkolagana tuwa mmengo nekati emyaka 3 tebakyaweebwa kitiibwa kyabwe kyebateekwa kuba nakyo ng'abataka. Y'ensonga lwaki babadde nabo tebakyalina ngeri gye bayinza kukola mu mirimu gyabwe. Y'omutaka olusi mbiro zankyo w'ekika ky'effumbi yeebazizza pulezidenti olw'emirimu ggwanga. Wekiba pulezidenti ebintu byonna byozza okukola mu ggwanga lino empagi enkulu ey'obutebenkevu ebadde enkulu era tugisiimye. Omutaka olusi mbiro asabye pulezidenti abeeko kyakola ku bakola ku nsonga z'abafukuba batwala emirimu gyabwe. Ne administrator general yagamba bugambi mugabane oli n'agabana ng'olulayini luyita mu nnyumba ya muntu amajambiya ne gavaayo. Abantu tebabuuliddwa kiki kye balina kukola. Okiba pulezidenti tukusaba ku buyinza bw'olina ku bintu by'okoledde eggwanga lino otuweeyo omukisa ogambe administrator general oba ogambe kkooti omuntu yenna agenda okukola ku by'obusika nga bya kika kya ffumbi asooka afuna ebbaluwa okuva omutaka wa Lusinga. Amusabye abameka omukugula ettaka lya yiika 2 n'ekitundu okuliraana bulange basewo woofiisi zaabwe. Pulezidenti abasuubizza obukadde bwa ddoola 2 n'ekitundu mu mago by'ensimbi ogujja bagula ettaka lino.